Hi guys, welcome to my channel. My name is Birunchi Aida. Leo tugenda kwogera ku transportation, business ya transport. Osobola otandika business ya transport okugeza nga taxi, okubeera nga oyina taxi ng'osoloza mu ssente, many buses, medical transportation. Many people face transport problems. Abantu bangi ba facing nnyo ebizibu mu ntambula. Nadala mu African countries. Sira kuba nti norangudo mbi naye n'okuba nti ebyentambula oba emotoka ziri limited ntono nnyo. Kyobola ng'abantu ba facinga nnyo obuzibu mu byentambula, especially in African countries. Kino kireeta demand olwa emotoka ezisaabaza abantu. So gwali eyo ng'oyagala okwettanira transportation osobola okutandika eno bizinensi n'osobola okuba ng'ofunamu. Bizinensi ya takisi eno osobola n'ogitandisa n'essente entono. Bw'oba tolina ssente osobola otandisa ne second hand takisi. Osobola okugula emmotoka ng'eri already used ng'ekyali nnamu, ng'ekyalabika bulungi, ng'ekyasobola okusaabaza abantu. So bw'oba tolina ssente tekyetaagisa no borrowing a money from the bank kubanga eno business sometimes eri risk eri involved with accidents, so it's better at least bw'oba tolina don't borrow money, rather you can use second hand taxi. Oba olina ssente ng'osobola okwegulira taxi empya, osobola okugula taxi empya oba any vehicle empya. Eno business kibeera better n'obeera your own conductor okusobola okufuna amagoba amangi oba g'oyagala. So oba ng'olina emirimu emirala gy'okola nga tosobola kubeera kondakta wa motoka zo, osobola okufuna omuntu ng'ali trustworthy n'asobola okuba ng'akukolole. Osobola okufuna omuntu ng'ali trustworthy n'asobola okuba ng'akusololeza ssente zo ng'azikuleetera mu budde. Eno bizinensi ya takisi ejja kwetaagisa oba ya transportation egenda kwetaagisa engeri gy'oyinza okumanaginamu abakozi bo bw'obanga sigwa kyekwatiddemu, okumanaginga routes zize bakwata. Musobola okuba nga mwasalawo nti emmotoka yange erina kukola routes nga zino, katugambe nti emmotoka erina kukola Bombo Road, Jinja Road, Masaka, then n'osalawo n'ogamba oba tejja genda Luwa, then kati okumanya nti emmotoka yo ekolera mwezi enguudo zemwalagaana neki n'abakozi bo, oba olina okumanaginga obulungi oba okufuna tracker egenda otrackinga engeri emmotoka yo, tracking device, oba olina okufuna tracking device egenda otrackinga engeri emmotoka yo gy'eri mu kuoperatingamu n'enguudo kizeekutte. Kijja kwetaagisa ofuna abakozi abali trustworthy ng'ate beeyisa bulungi eri abantu okusobola ofunamu mu bizinensi yeene eya transportation oba eya taxi in particular. Ng'ogenda kukola business ya transportation kikwetaagisa okumanya investment capital. Twagambye nti osobola otandika small with a second hand vehicle. Gwe obanga tolina bulungi ssente eno second hand vehicle osobola ogigula ku bukadde nga abiri. Obukadde abiri 20M plus kisinziira waawo oba ogiguze n'ani aba agenda ogikutunza ne condition ki gy'egenda okubeeramu. Then bw'asobola okweleetera vehicle yo osobola ogifuna ku kadde nga 45 empya oba bukadde 6 plus, era nakyo kijja kusinziira ku manufacturer bw'ogenda ogulako yo vehicle n'ani agenda ogikutuusiza. Kati kijja kwetaagisa okumanya investment capital okupulaninga okukola business plan before you start this tax business. First make a plan so that you know how you're going to manage risk assessments n'engeri ki gy'ogenda okutambuzamu bizinensi yeene eya tax oba eya transportation. Tugambe nti brand new car esobola okumalako obukadde nga 5 oba obukadde 6 n'okweyongera waggulu. Osobola n'otandika ne tax emu ng'otandika butandisi, osobola otandika ne tax emu enkadde oba empya n'omanya nti ngenda funa tax emu olunaku egenda kunkolera nga amagoba ga 10,000 bw'oba nga ofunye kondakita bino managinga obulungi oba nga gwagenda okwekondaktingira okusoloza ssente eri abasaabaze bo. N'omanya nti bwenaafuna 10,000 nga amagoba buli lunaku nenga tereka ezo ssente ojja zitereka bulungi, then later investments we zinaaba zikuze, business ejja growing with time
ojja sobola okukozesa bw'oba obadde ng'ojja ng'osevinga guno gino emitwalo kye 10 kijja kusobozesa okuba nga you are in position to buy a new car, obeere nga osobola okuba ne taxi nga 2, 3, 4 n'okweyongera waggulu okusobola okufuna era amagoba amangi. Kati gw'agenda okukola bizinensi ya transportation is better n'osaving n'osobola okuba nga tolina taxi emu oba basi emu n'obeera ng'olina taxi ez'enjawulo nga zigenda vuga routes ez'enjawulo, tugambe Hoima Road, Masaka Road, Mbarara, Jinja Road, buli route n'ebeera ng'erina taxi eyaayo. Awo kijja kuyambako okuganyirwamu mu bizinensi ya transportation. Bizinensi ya taxi ne lwaki etagisa okumanya market? Kijjako taxi ogende mu field oba gy'obeera olabe oba ne bw'oba nti togenda gikola ng'egenda kusaabaza abantu mu yo area of location oba yo where you staying. Kijjako taxi okugenda mu bantu olabe demand eriwo, oyinza okuba mu area mwetagisamu taxi nga ze zibulamu nga tezili scarce, kye taxi ogende mu bantu olabe. Oba muyinza okuba nga mwetagisamu ambulance oba bus, medical transportation, n'emmotoka ezisaabaza ebyamaguzi like goods, some goods. So kikwetagisa okugenda mu bantu oba mu area okolemu research olabe akatale akaliwo, kubanga oyinza okugula taxi nga te taxi nyingi mu eyo area. Nga kijja kwetagisa oba o specializing mu kutwala ebyamaguzi ng'amanda ng'a ambulance kuyambako mu malwaliro. So kiba kikwetagisa nnyo okustudying embeera before nga tonaba ku investing in this transportation business. Bona manomanya demand yeetagisa, okigenda kuyambako choosing a niche, okumanya demand kyeyeetagisa mu location. Then bw'omala choosing a niche, katugambe nti ogenda concentrating into taxi transportation. Ekiddako kwe kutandika osasula emisolo egyeetagisa mu eno business ya taxi. Permits, ofuna permits byonna byonna ebyeetagisa nga tonaba kugenda ku luguudo okutandika kola transportation oba kutandika kuteeka taxi yo ku luguudo okutandika osaabaza abantu. Olina okusooka okliyalinga emisolo gya gavumenti gyekwetaagisa obutakola ki, obutagetinga inconvenience oba obutakufuna kuteteeganyizibwa nga taxi yetandise okusaabaza abantu. So kijja kwetaagisa license ne working permits, insurance eneli mandatory nti eno business ya taxi engeri gyeri somehow risk eri risk kubanga anytime osobola okuinvolving into an accident. So it's better n'okola ki, n'ogiteeka mu insurance in that any problem it faces insurance eri egenda kuyambako okurecovering these losses. So make sure before you start this tax business you ensure your tax and get the working permits. Nekirala bw'omala okumanya market oba okukola survey, kigenda kuyambako okumanya namba ya competition oba ba competitors bo baraninga batya business yaabwe neya taxi, basaba ssente mmeka abantu oba tugambe lute mu inzo sabanga 1,500 oba 2,000 bahondolinga batya abantu abasaabaze ba passengers bo. So ebyo byonna bigenda kuyamba. Ekirala business ya taxi oyina omumanya engeri gyebakwatamu ba employees anaddala ba conductor ne driver. Make sure only strict on them, conductor ne driver, kuba bw'otoobe strict ku conductor oba driver ojja kwekanganga okoledde bwereere. Oluguudo lwewandifunyeeko amagoba ag'emitwalo 10 olunaku, conductor ayinza okuleetera oba driver ayinza okuleetera 5,000. So be strict on them osobole okuba ng'oganyirwamu bizinensi ye ya taxi. Ate n'ekirala making a sure nga ba driver abo driver takukolera losses oba nga tagaba mmotoka ye eri bakwano ba abalala nti bavuge mu routes ez'enjawulo. Make sure bw'oba nga osazeewo okutandika eno bizinensi ya taxi ono driver oba conductor bw'oba okwasiza emmotoka yo you do an agreement. Tino bw'aba agabye emmotoka ye eri omuntu omulala, oyo omuntu omulala emmotoka bw'eba ekoze loss yonna ayina okukateringa for them. So make sure ono driver
oba conductor are sticking up with this contract you've made. Know how to handle them. Ekyo kijja kuyambako okulwaninga obulungi a successful transportation business. Yes. Challenges. Tewali business etalina challenges. So mu transportation oba mu bya taxi kigenda kukuleetera okumanya challenges ki eziri mu transportation. Challenges sooka ba employees baba bakozi bo katugambe conductor oba driver ayinza okukwata taxi n'agiwa ba colleagues be ne bagivuga. Gwe ng'omanya eri mu mikono gye kyokka ng'ate eri mikono gya muntu mulala. Ekyo eyo challenge y'emu ku ba employers gye bafacinga. Kubanga jjukira ng'oba wa trustinga driver ono kyokka ate ye bwagikwata n'agiwa driver omulala tomanyi oba amanyi ovuga oba tamanyi kati eyo most of the challenges. Employers face in this transportation business. Kubaba ajikwata najua omuntu omulala asobola okukozinga accident. Challenge eriwo nti tekikwetagisa kwewola ssente ng'ogenda otandika transportation business. Twagambe nti eno business involving accidents. You never know, oyinza okwewola ssente z'abandi n'ogula emmotoka enkeera n'egwa ku accident. So kiba beta n'otewola ssente zitali zizo. Tandisa ssente ezizo ng'ogenda tandika eno business ya transportation oleme okwewala emivuyo oba okusibibwa olw'essente zoba weewoza ate taxi n'ekola accidents. So ezo some of the challenges zoba obulina okumanya ng'ogenda okwetegekera okukola eno transportation business. Ekirala, you have to learn to manage your finances. Manya okumanaginga finances zo. In that bw'oba tolina ssente zigenda kuleeta tax ate ng'oyagala nnyo okwenyigira mu mulimu gw'okuvuga taxi oba okubeerako ne tax owner, it's better n'okola partnership with some people. Funayo abantu abali interested in this tax business b'osobola okwegatta nabo ne musonda ssente. Katugamba omu ayinza okuleeta obukadde nga 10 oba 5 then ne mwegatta wamu ne mugula tax. Partnership ejja kuyambako okutandika business eno ya taxi. Bw'oba tolina ssente zisobola kweleetera vehicle yo, do some partnership with trusted people osobole okuba nga naawe wenyigira mu business yo, mu business ey'okuba nga owninga taxi eyiyo oba ey'okuba nga oli into transportation business. Ekirala bw'ono pataninga n'abantu kijja kuyambako okusharinga risks. Oba katugambe ng'ofunye losses eba tegenda kunyigiriza gwe wekka. Muba mugenda nyigiriza mmwe mwenna ng'oli mu business eno n'abantu abalala, in that si gwe wekka agenda osasula these losses, abantu abalala bagenda kuyambako. Ogenda leeta nabo baleete n'oli aleete musobole okuba nga omuntu omu takosebbwa emulundi gumu. So if you don't have enough capital, make sure you partner with some people with the same area of interests. N'ekirala, bw'oba ogenda kukozesa abantu omuntu omulala oba abantu abalala okumanaginga bizinensi eno eya taxi, it's better n'ofuna tracking device. Install this tracking device on your phone. You can install on your phone, on your computer or any other device. Make sure this tracking device is working. Esobola okumanya nti katugambe oyinza ofuna GPS n'ogiteeka mu mmotoka yo n'eraga routes ki taxi zeekoze. Taxi eyo bw'eba efunye egenze cruises tali into agreement, ekyo kijja kuyambako okumanya with this tracking device okumanya nti kati driver agetinze off the track. So make sure you have that tracking device. Business eno esobola okutambulira obulungi. N'ekirala, servicing the vehicle. Kijja kwetagisa vehicle yo ogiwe service. Emmotoka zino bamanyi ozikola services oba okuzooza oba ozikanika ng'efunye any accident. So ja making sure nti makanika agenda okuba nga akukanikira emmotoka in case of anything, in case of any accident, in case of any damage on your car. Funa makanika ali trust wake gw'esiga agenda okuba nga addaabiriza emmotoka yo agizeewo ku mutindo. In case of servicing, funa oyo makanika nga ogamba nti emmotoka yange bw'eba egudde kabenje ngenda genda wa makanika gundi gwe nkolagana naye obulungi atereze emmotoka yange agiwe service. So bagenda otandika transportation business n'ekyo oba olina okimanya. Atonabatandika guno omulimu, noonya makanika agenda okuyambako mu ekyo.
Okuyambako in case of any breakdown in the services. Kakati ne bino byo ino bimanya ng'otandika transportation business. Number one, you have to choose the right vehicle. Funa motoka eri of higher quality ennungi etakuletere as in eyinza obba nga second hand naye ng'eri of good quality ekyasobola okukola. Tomala gafuna motoka ekola ki ekikadde kadde ate nga tekiri ku mutindo. Making sure oba ogenda kozesa second hand, funa emmotoka ennungi esobola okukola ki ogenda ku luguudo otandika emirimu gya bizinensi. Ekyokubiri, manya finances zo. Manya ogenda katugambe capital ogenda mujjawa ngenda managing atya finances, ebyo nakyo oyina okimanya. Osobola okugamba nti ngenda tandika motoka yange gikola ki gistoringa mu garaji y'ewaka bwe mba nga sirina gundi wawa kugitereka nsobola okugitereka mu garaji y'ewaka n'okozesa amaka. Ekyo bw'oba okimaze kijja kwetagisa okumanya. Ekirala ekyokusatu, license requirements. Kigenda kwetagisa okumanya license kize beetagisa nga ngenda kutandika guno omulimu gwa transportation. Muzino license mulimu contract carriages permits, mulimu good carriages permits, ndoza ng'ogenda okukola transportation ng'osaabaza ng'okola transportation ya goods and services katugambe nga ebirime by'abantu. Eyokusatu stage carriages permit, eno permit egenda kuyambako okufuna stage katugambe nga taxi egenda kusaabaza both people and passengers, so ogenda kwetagisa ofuna permit egenda okuyambako mu ekyo. Casual contact carriage permit, casual contact carriage permit naye ejja kwetagisa. Ekyokuna insurance eri mandatory, ekyo twakyogeddeko, olina okuba ne insurance oba oyagala oba tuyagala, olina okuba ne insurance. Emmotoka yo erina okuba ng'eri insured okube okutandika ogikkiriza ku nguudo. Ate n'ekirala emmotoka eno erina okuba nga eri cleared ku Uganda Revenue Authority, eba erina okuba nga emisolo gyonna yagisasula nga yagimalayo nga tebangibwa okutandika okugenda ku luguudo okusaabaza abantu. Ekyo nakyo oba olina okukimanya. Ekyokutaano, know the type of transportation. Manya type ki oba n'ekiki gy'ogenda okukoleramu. Katugambe ogenda okutambuza abaana b'amasomero, tugambe ogenda kutambuza byamaguzi, ogenda kusaabaza abantu passengers, ogenda kutambuza services like oba ogenda kugira amafuta bwe batyo. Manya services ki z'ogenda okukola mu transportation. Tugambe ogenda kukola office transportation, medical transportation, movers and packers, so nakyo kiba kikwetagisa okumanya nga tonnatandika business ya transportation. Engeri gy'oyinza otandikamu business ya transport and logistics, especially tosinze kwogera nnyo ku taxes ne transportations endala. So gwagenda okwenyigiramu eyo business, osobola okufollowinga ebimu ku ebyo ebintu byetwogeddeko oba n'okola research endala okusobola okumanya ogettinga more knowledge about this transportation business before you can start it. Mwebale nnyo kumpuliriza. Thank you for listening to me. Those who have subscribed to my channel, thank you for subscribing. My returning subscriber, thank you for always watching my videos. Those who have not subscribed to my channel, please don't forget to subscribe. Consider subscribing, like, share, comment, and please don't forget to turn on notification bells. You can be notified in case I upload new videos. Thank you.